Temutuye omukulu Bobi Wine omwaka yaguyingidde azeeyoko mu ghetto era ku street ez'enjawulo ng'agezaako okuyirawo bannayuganda omubiri naddala abaana abasula ku street. Bobi Wine ono yazze n'ebyokulya eby'enjawulo era nga mwatu bafiddinga abaana ku street ababadde beebase enjala. Ndowooza omulabaawo era kankulekere akatambi kano osobole okuba nga Temutu naawe omwerabirako nga agezaako okubeera ne bano abaana b'oku street. Abaana abamu yabagulidde emiceere, yabagulidde emmere, yabawadde ku soda. Bw'atyo bwe yamaze bwe yayingidde omwaka gwe ye nga Bobi Wine. PROJOURN Media. Avenue ya Maje. Ekimu. Leo que la mucha pono de la oso. Tu papá ira no va a ser bien. Bobi, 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 Bob